Abalokole betabye mu kusaba okw'ekiro ku kisaawe ky'e Makerere okwategekeddwa omusumba Wilson Bugembe wa Light the World Church ng'onawerekeddwako basumba bano okuli Joseph eyafiirwa mukyala we gwe baayokera mu nju n'abalala. Omusumba John Francis avudde Canada asabidde eggwanga okubukalamu emirembe era okubuulira oluwedde omusumba Bugembe namukwasa ekirabo eky'ekijjukizo. Oluvannyuma ayimbye ennyimba ezityamudde abantu ne batandika okuba obutambala waggulu. Omusumba ayogedde ku kusoomoozebwa kwonna kwazaayitamu mu biseera bino okwabuzeeko akatono okulemesa okusaba kuno era ne yeebaza bonna abamuyambyeko okuli ne Minisita w'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni n'abalala. Mr. Kaweesa, Afande Kaweesa's office. Ofisi ya Afande Kaweesa. Thank you. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Atandise okusabira eggwanga kuba kye kimutegese okusaba kuno buli mwaka. Kale ngolola omukono gwange n'empa omukisa abantu ba Katonda. May your story change. Olugero lwonaawe lukyuke. May the hand of God be upon you. Omukono gwa Katonda gubeere mu bulamu bwo. May the favor of God be upon you. Okuganja kwe kumaamire ku bulamu bwo. Omuyimbiza ne Brown yayimba oluyimba lwa Friendly March n'ezizza Bafana akuutidde bayimbi banne okuyiga okuddiza ku bantu naddala abaana bamulekwamu. Kids are the future generation. These are the people that are going to become future presidents, future ministers, future, you know, these people are, you can find that these kids can be great and great and great. Bina byogeredde kusanyu Babies Home gy'abadde agenze okukolera abamu ku bano obagabo amazaalibwa n'okubawa ebintu. She has given us a good time, she has given us care, and she has given us love. She has encouraged us, the mamas, in the work we are doing in Sanyu Baby's Home. Basabye n'abakyala okumi okusuula abaana. Abo batuusa ne Tony Tumba ebakusakidde guli eno, Crowd Kid TV.